Nze kuliko omuwala, omukazi omusina muwala, lwakuba yalemera mu buwala, ali awo tabalansinga, mukadde. Ah, ah. Ekyo eh, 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 bukya nakino kakigowo kanjogere. Bukya gavumenti ya Museveni ejja mu buyinza, ekyo yagenda ekikyusa. Kitya? Abantu bakyakaddiwa nnyo byakusensebuka. N'ate envi nga zikeera abantu kati. Fedda twalabanga abantu abenvi nga babeera bakulu, nga twawa ekitiibwa, ngaera omusajja mukulu magombolola simanyiika. Mwana 25 envi zimujja. Naye kati abaana myaka 25, 30 balina envi. Envi zijja mangu. Kiva mmere gye tulya. Oluusi buto. Stress, oluusi za kika, oluusi biki, naye Ah, ah. abantu Ah, era abaana abayinanga obuvi obwo abanga obwekika, oluusi kabanga wano, oluusi nga kali wano, nga nga kangi. Kapiteni mukula. Yes, kati nga bagamba oyo mwana kakika kakika, naye kati abantu bangi balina envi SPD, okimanyi ekyo? Nkimanyi. Naye ono gwe mbadde nkunyumiza mu bantu abagendayo, kati ono yadda nga ensi emulemeredde, ng'atya okutambula. Nina malo kigukusa kiri, abantu bakadibwiranga ku myaka, era nenjogera, a fool at 40 is a fool forever. Nenakuza omwana muwala w'emyaka 40 abanga baby. Hey, ew'emyaka 50 aba anyirira okufaako obufi. Aw'emyaka 60, lw'emyaka 50 ng'omuntu aba takyayi ayambala boarding zokka. Zokka, ye kyavanga kuki? Simanyi, naye bali mukyala wa myaka 60 omusanga akubye Kale emiriye. Abasenkubuge alima amwepikira noga Senkubuge myaka emeka? Mulaba alinga patipati. Nendi kimenke. Life expectancy eri ku myaka 40, ng'omuntu okweza emyaka 40 bagamba nti owangadde nnyo. Endwadde ne bazirwanyisa, ebyo byonna tetubibala. Bwe tuba tunyiize tuvuma buvumi. Life expectancy negenda ku 43, negenda ku 44, negenda ku 50. Kati life expectancy ya Uganda yatuuse ku 68. Era bwe bawa ssente abakadde. 68, ate ffe tugikyusa. Bwe generation yaffe bagenda batutuuse, tugenda tutuukayo ne bagyongerayo. N'abaana abantu abakadde Ate abakwata tukyaliwo. Life expectancy SPD. tujja gituusa mu Abasajja abakadde 8. abakwatanga obuggo bwe bati, okyabalaba? Ah, ah. Abantu bakyakaddiwa ebyo kale. Buno buno abakola nga bwe bate. Ffe twalina akasajja nga bakatta muzaika kato, nga tumanyi n'okukawalula awe nampunga, nga tukawalula netukateeka ku musana ne tukakimira amazzi. Kaali kakaddiye ako. Waliwo n'akatambula nga bwe kati nga katambuza kabina. Ako kaali kakwana. Bambi nga kakuze butaata. Nga katambula Kati nga katya? Kojja waffe atugamba Ako muwakimira kaali amazzi. kakwana, nkwegayiridde tosemberangawo. Ah, anawe kaali kata nga yewalula ku bwatyo, naye ng'atambula. Nga yewalula bwewaluzi. Eh. Bambi, sorry. Nga mukadde bukadde. Sorry, sorry, sorry. Kati nga tugenda twakimira amazzi ne tubooleza engoye. Ekyo kikyaliyo, abantu bakyaki bakimira, nze nga tebajja kunkimira. Fe wenze wenakuli bakojja nkojja Badiru. Nze nga tebali Noyita ku mukadde ne waba awalula gaali. Nze nga bampitako. Mano ffe bwakulaba nsi eno kututabangula, ensi kutuyuzaayuza. Ffe twakulira mu maka, twali bantu twalina empisa, n'ensi yatukyusiza. Kyova ola nti kali tekeebuliza, era onomuntu akola ekintu n'oddamu n'omusembeza. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.